Atenderezebwa agulumizibwe Owekitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangala mbasindikira ekitangala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogo mbogo kyewaggula ezaala enkambwe, gwaka gwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate kwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo neyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo obutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, sobola obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwabwa bwekozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tunakubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva mu kakiiko aka Galaxy ez'obwannabuzaana, nsaba tukole ekikoowe ekya bulamu nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya ekizikiza oba obutamanya era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya obutamanya. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essaba ly'otukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda. Ekikola kye ekyeddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano, era amazima gano gakufuula ow'eddembe, otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe ekkubo, yeggwe mazima, era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo. Waliwo ensonga gye njagala okutaanyaako oba okutangaazaamu. Wenjogera ekigambo nti obutamanya kye kizikiza, tekitegeeza nti buli sseŋŋendo zonna obutamanya bwabwe kiddugavu, nedda. Waliwo sseŋŋendo ezirina langi eya blue nga bwe butamanya bwabwe, era nga kabaka ku sseŋŋendo eyo ayambala kkanzu ya bbulu, naddala bakyali ku mutendera ogwokusatu. So waliwo sseŋŋendo ezimu ezirina obutamanya oba ekizikiza nga kya yero. So ekkanzu ya kabaka ebeera ya yero ng'eriko akeeru oba langi yonna, kubanga n'ekyeru kyennyini ku sseŋŋendo endala ate kisobola okwawukana nga si bwe bweru bwano bwe tuyina, ng'ate ekyeru oba kya green ku sayidi y'eri. So obuwangiro bukyuka per planet. Kitegera ensonga lwaki mwalaba nti waliwo sseŋŋendo ezimu ezirina amazzi aga yero, ezirina amazzi aga kiragala. Mwe wano mulina galinganga ga bbulu, galinga colorless, naye ate waliwo abalina aga kkala ez'enjawulo. Omukitegera? So temumanyi, toddaawo kulowooza nti nno ekiri wano kyekiri n'ewalala. Kino mujja kiraba we munaatandika, era abanaayita ebigezo, we munaatandika okubeera nga muvisitinga sseŋŋendo ez'enjawulo, mujja kusanga nti ebintu eno bye mumanyi ng'amazzi ge munaaba, ate eri nga banaaba mazzi ga yero oba nga banaaba mazzi ga kiragala. So obuwangiro bya sseŋŋendo bukyukagana, naye emisambwa gye gimu, omwenda giri gye gimu buli sseŋŋendo. Oba mukitegera? Weewaawo. Ebbaluwa egenda bweti: tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abagalwa, nga we mweyongera okubeera nga mwebonga mu nkyukakyuka ezigenda mu maaso eri ensi yammwe, abagalwa, tulaba nga waliwo amayengo ageeyongedde okubeera nga gawanga olugendo lwammwe okubazza mu sseŋŋendo natimba omuggya. Akadde kano kwe kubeera nga mumaliriza omulimu gwammwe, muwambaatire obulongo bwammwe kye muyita higher self mu Lunyanyembe. Enkola eno ejja bayambako okwanguyiriza amayimusibwa gammwe. Okubeera bumu wamu n'ekitangaala kyammwe kibayamba okwekyusa mu bwangu. Kino kibeera nga akakunizo akatandise okubeera nga keetereeza, nga mu biro eby'emabega obadde tokamanyi ngeri wakakolamu, naye ne katandika okubeera nga ko keetereeza mu ngeri y'amaanyi gaako. Amaanyi gano agagattaganya emmunyeenye ez'enjawulo ge gasumulula ne gaggula enzigi ez'omwoyo wammwe, era ne mwanirizibwa okusobola okubeera nga mwenyigira mu mikolo emitukuvu oba ebikolwa ebitukuvu. Obumalirivu bwammwe eri ekitangaala n'enteekateeka entukuvu kye kisumuluzo kyammwe kye mulina. Nga mukola ekiruubirirwa, mugattaganya wamu n'ebirungo ebitukuvu eby'obutonzi. Kino ne kiyamba okubeera nga mufuna obuyambi okuva eri ab'eŋŋanda zammwe abatudde mu myaliriro oba mu nsi ey'omunda okuva mu myaliro egya waggulu. Buli we mukola ekiruubirirwa eky'amaanyi, muzannya omuzannyo ogw'omuwendo ogw'okukola omulimu ogw'ekitangaala eri abalala. Buli we muyimusa entegeera yammwe kibayamba mu ngeri ennyangu okubeera bumu wamu n'obulongo bwammwe. Era abangi ne babayamba okusobola okubeera nga mutegeera kiki ekyabaleeta wano era lwaki mwawangibwa. Ensi yammwe ebaleetera entegeera yammwe eya waggulu, endaba yammwe n'obuvumbizi bwammwe ne butandika okubeera nga bufuna obwalukenga obwa waggulu oba kye muyita higher perspective mu Lunyaanyembe. Nga muyita mu biro bino eby'amakyusa, mutandise okubeera nga mufuna amayengo ag'obwerufu. Mujja kwesanga nga amabengo gonna amakadde oba ebibadde bibazitoowerera mu bika byammwe ne mu bulamu bwammwe bitandise okubeera nga bitoolokoka. Kino kibayamba okusobola okubeera nga mugattaganya wamu ne lubaale mu kifaananyi ekinene oba olwo lubaale. Kibayamba okusobola okubeera nga mutegeera omulimu gwammwe ogw'okukyusa olulubaale n'okuyingiwaza amazima mu lugendo lwammwe. Era kibayamba okusobola okubeera nga muli bumu, nga muyimiridde bwa ntoogo ku byama ebigenda okubeera nga bisinduukiriza emmeeme eri ensi yammwe ebijja. Mu biro bino bye mulimu era mu kadde kano ke kulimu, ensi yammwe eri kubeera nga eyita mu kadde ak'okubeera nga mufuna ebyama ebibadde bikwekeddwa. Bino bireeta empulizo oba emotions ezitawoomesa nnakabululu munda yammwe. Naye kubanga mukkiriza entegeera yammwe okubeera ng'eyimusibwa, kye kibayamba okubeera abalabi ku ebyo byonna ebigenda mu maaso, ne mulema kubikkiriza bibalinnye ku nfeete. Naye ne muyambibwa okusobola okubeera nga ebikolwa byammwe bibeera entunnunsi ebayamba okubeera mu nnamuziga y'omutima gwammwe, ne mwesiga ekitangaala okubeera nga kibaluŋŋamya mu lugendo lwammwe. Emmeeme yammwe oba gye muyita mindset ge maanyi agawanga ebikolwa byammwe mu bwerufu n'ebuluubirwa byammwe mu lugendo lwammwe. Nga bwe mweyongera okubeera nga musembula mu lugendo lwammwe olw'omwoyo, mukkirize muliikirizibwe amayengo aga waggulu, naddala mu kadde kano ke mulimu. Mukole ebikolwa ebiyimusa amayengo gammwe, naddala okukola ekyombo kye muyita meditation mu Lunyaanyimbe, mufuneeyo akadde mubeere mu butonzi. Ebikolwa bino bituddemu amaanyi agatenkanika agabayamba okusobola okubeera nga mwebonga bumu wamu n'obutukuvu, ne kibayamba okusobola okubeera nga mubeera bumu wamu n'obulongo bwammwe. Abaagalwa, mukulembeze okwerabirira. Kino kye kigenda okubeera nga kibayamba mu lugendo lwammwe olw'omwoyo. Mwetoolooze ebintu ebibayimusa. Mwetoolooze obulamu bwammwe ebintu ebibayamba era ebiyimusa amayengo gammwe waggulu, katugambe nga music oba art ez'enjawulo oba katuni ow'enjawulo, kyonna ekikuleetera essanyu. Mugezeeko okulaba kyonna kye mukola nga kiyimusa amayengo gammwe gabeere nga gali ku mutendera ogwa waggulu. Amakyusa gammwe nga mudda mu buwangiro obuggya, ebiseera ebimu Kisoomooza, naye mwesige era mwesige nti ekigenda mu maaso kirabirirwa obutonzi. Buli luta lwe mutambula mumanye nti nno lulina ekiruubirirwa, era mumanye nti entegeera yammwe eviira ddala ku kitangaala kyammwe kye mulina. Empulizo zammwe oba emotions zonna ze mubeera mufunye, mugezeeko okulaba nga muzikkiriza zibayitemu. Kyova nti ebiseera bino mulina obusungu bungi nga tomanyi obusungu waye buvudde. Kitegera, bino byonna bibeera biva mu bujjajja bwo bwonna obw'emabega, osobole okubeera ng'owuliriza obusungu obwo buwonyezebwe. Mumanye nti nno empulizo ezo zonna oba ze muyita emotions zireeta zirina ettaffaali kye zireeta eri obulamu bwo. Mu ngeri eno mweggulirewo eri emisomo egibayimusa buli lunaku, kubanga gibayamba okufuna entegeera ey'ebuziba. Mufune akakisa ak'okusobola okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya ku biki ebyali bikwekeddwa eri obulamu bwammwe. Kitegera, era mumanye nti mwajja wano si kubeera balabi bulabi, naye okubeera abatonzi abakyusa ebintu nga bwe bibadde mu kwagala, nga mukozesa okweyubula kwammwe okw'omwoyo. Abagalwa, nga bwe muteekateeka okuyimusibwa kwammwe, mugattaganye wamu n'obulongo bwammwe, mujjukire olugendo lwammwe busuka kuba olugendo lwammwe olw'obuntu. Mubeere bumu wamu n'ekitangaala ekyeyongera okubeera nga kigaziyizibwa eri obulamu bwammwe n'amakyusa gammwe ag'awamu. Abagalwa, mubeere endabirwamu ey'amazima, muyambale ebirungo by'obulongo bwammwe. Entegeera yammwe ekole kyonna ekisoboka okulaba nga mukola omulimu gwe mulina okukola okutambulira mu kukkaanya n'amayengo agabeetoolodde. Mukkirize obwalukenge obw'omunda n'okuyimusibwa okw'okuluŋŋamizibwa ku byonna bye musalawo mu lugendo lwammwe. Mutegeere nti muli mu bifo bye mulimu okusobola okubeera nga muyambako okutonda Ssengendo Natimba omuggya. Mwesige lubaale oba olwo lubaale lwammwe nti lubawanirira mu makyusa gammwe n'amayimusibwa gammwe. Mu biro bino ebitafaanagana na biro birala, omulimu ogw'omunda kintu kya muwendo nnyo eri buli kinnoomu ku mmwe. Buli kusalawo kwe musalawo mu kwagala n'ekitangaala kugatta ettaffaali olw'omuzimbo omunene mu ntegeera ey'awamu ng'abaana b'abantu. Abaagalwa, muli kukabala olugendo olw'ensi eyo etudde mu mayengo aga waggulu ey'essanyu n'okwagala okutakoma, era nga tubassaamu ekitiibwa ekyebuziba. Tuli wano okusobola okubeera nga tubalaba era nga tujaguza era nga tubawa ekitiibwa mu kwagala n'ekitangaala eky'omutonzi waffe atakoma. Yeffe akakiiko aka galaxy ez'obwannabuzaana akamanyikiddwa nga the Andromedian Intergalactic Council. Tuli wano okusobola okubeera nga tuweereza omutukuvu atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Tonda ne Mama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mugwe akume.